matobanyi bwe kiwulikika mu ngeri ya nnaku. When somebody really cares. Nga ya mutufu omuntu gw'obadde ofaako. Says just what you want to hear. Nga yogerera ya mukasire kitu ky'oyagala okuwulira. And none of it's true. Nyati nokera ku machanga byonna bye yali agamba si bituufu. Kirumu kamala. Every kiss. Buli kakisi kona ke wampanga. Every look. Buli ntunuli yake wantunyanga yoneyo omukwano. Byonna yali katema ng'oyagala kunfumba. Fairy tale. Byonna byonna tukiswaye nti byali bigero. It was true. Ati byali bituufu. Amazima gani nakwagala kasha we nayingirira bwenti mu kasika kafe unakushika ni mu kafe. True. Ile nakati nja kwagala. Still is. Kikyali wa mazima gani nja kwagala. Siganya weva machikali. Nali kozisa ubanga nyagala ko jambuzi we nali mu bachi ne bisigadde. Ni amazima gani nali nja kwagala. Kyaba kwate kisige. Kari atecho. Take it. Kino ekisiige ngenda kikuwa kitwali. Kye kiri kamuno kya mugambo kirimu emitwalo nga 13. Get a fresh start. Kitwali ekisiige kino osobologe kyakofuna entandikwa empya. Forget about me. Nze onte onerabire. Like Eddie said. Nga Eddie wagambye. I'm good for nothing. Kwegamba I'm good for nothing. Sina makulu. Screw Eddie. Yamugamba kimu ebya Eddie bivweko. Baya yogedde kyo baya yogedde kisi kitaga kumanya. Mazima gali nti. Nange ndi mukwano naawe. Era weka tunekamusimula kisi luvo kwaya. Kala banga ah. Rede bayise mbinji bombiriri. Basawo bafe ono omutwalo ogwo. N'ekisiige kirine banaafuna mu etaano mu kisiige. Mituwari tano sive jadula ziba sete nyingi. Bwezi kukashe kono mutuwaru. Butefu neka waka na simu kagala. Na waka makura King's Post Sibet ugami Misamona Beauty Products. SPK International Computer Accessories. HM Electronics.